na ego manye chinsa sa ebye mugamba mbwa bakazi tebamanyi kye baagala abakazi bamanyi kye baagala gwe atakimanyi okikegera kati gwe olwokuba mukazi oyo akulekawo n'agenda n'omuntu omulala kati odictating ensi yonna ey'abakazi ogikutte mu ngalo golooza nti baba tebakwagala kitegeeza tebamanyi kye baagala olinga amatako weetereze muganda wankani kakutemenokakutema ekyakulesaawo omukazi oyo yali amanyi kyayagala nti si yeggwe era oyo afuna oyo alina kyayagala n'atawanyika kuba yali yanoonya dekooti yayagaliza embazzi kibaga olwasuula n'atema kyoli awo mu abakazi tebamanyi kye baagala bakimanyi gwe atakimanyi kyokukula olina statement gye watadde ku social media okukubiriza abavubuka okukola n'obagamba mukole ennyo mwewala okufuuka ba house boys ewaka statement eyo tetwagitegedde bulungi George era okukakkana nga bagamba nti George ayina otunyonyera statement eyo wabadde otegeeza ki ayakantiddemu nindako tipu amujeremu ogenda kuddamu ogwokubiri George from eri gwe George yapostinze statement gye wabadde otegeeza nti abavubuka mukole nnyo mwewale okufuka ba house boy eri bakazi bammwe kantu ako ne tugamba bannange okay we are living in a generation where bwoba tokoze tojja kulya okitegeera naye ate ebiseera ebisinga bw'ofuna omuntu akuwa akantu akatini manya engeri gy'olina okwebereramu nga gwe ngaggaayo omulimu gwaffe nga bamameeni kukola sente twebezeewo tubezeewo n'abakyala baffe si kyekyo kati bw'okeera ku makya ate nga gwe ne weesuulirayo gwa naggambula okuba olinawo ojja akamere oba aw'okusula then man nsi eba ekutunuulidde era olunaku lumuluka era ku makya ensi nekuba emiggo. You see, here's where we get it wrong, yeah? You cannot be in a relationship and the only thing gwe ky'okulembeza buli ssaawa mbompooma kuwooma. The only thing you have to offer in a relationship is your honeypot and your Dixon. Come on. There has to be some value addition. There has to be a value addition either financially, emotionally, or at least psychologically. Naye munno baako ky'omwongerako. Kati ebiseera ebisinga abantu tebaagala bagamba mazima.